sinzo obulungi gwe buluma bitusi gwe yayimbidde akayimba bakayimbidde obulungi bunuma bannange obulungi bunzita mwe bali kwagala Baby Alyah n'abatali bafaani ba Rema bokka abantu bangi nnyo bonna bayagadde Baby Alyah bali kwagala ki Baby Alyah. Happy birthday to you, happy birthday to you. Ostudde nnyo Alyah kuva buto kwegana ne kikufuukira n'omusango okubeera omusituzi wa Alyah. Kibi bwe mba namusitudde kibi okuleka omuntu ng'alina mutima mubi. Nti sima Eva Namulondo ye musituzi wa Alyah ewa Rema. It's okay. Nzani atasitula kwoyo omwana oba ggwe. Kansooke nanga akalangu kano banange nga 12 please nobwetwaze mugende musupporting Eddie Kenzo Festival. Omusajja oyo bambi w'amaanyi omwami oyo w'amaanyi mugende musupporting mugende mumulage love okitegeera ngayo muze muziraga abalala ebivulo ebize bibeerawo n'eri njagala tukibe. Why you know the city alosi the city alosi naye ku 16 December Ebonies tuyina length play gomuzanyo gomwavu ve tujite just stage. Kati mbadde mbasaba koliko red carpet tugenda kutambula tugenda kwambala tugenda kuseeyeya tusoka tukola obuviiri zino zive tusoka tukola zili buli musono ate jukira twambala ekyo twakyesigaliza stage twakyesigaliza acting twakyesigaliza obulungi awo kankubeewo nnyo obulungi bunuma mukiwulira bagambye ate obulungi bunuma. Programu ene kutuswako Ziwa and Sons suppliers webikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasooka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kweru basangwa ku Mukwana Arcade n'ennamba y'essimu weeri wansi awo. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliranye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo bakubireko tojja kujjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ayambye abantu bangi alina music mulungi ate nga abuulirira subscribinga ku YouTube channel ye Mariam for Children olikinge page ye eya Facebook ku Mariam Music. Mulungi atulaba ng'oli ne lujja akaseera kano kennyini negatiddwako omukyala Eva Namulondo. Always abeera nacho takozesa nnyo makeup kasmile kabeera keeko aba musanyufu oba omulabidde mu video ki oba omulabye nga omusaze mullo kwegamba Eva wonamba happy Eva ogamba otya jendi sweet oli otya jendi omanyi njogeza amaanyi mangi ndi musanyufu sanyu lyaki mbulira esanyu lyaki baby waffe yawezezza omwaka mama Alyah omubwati oyo Alyah Sebunya then festival muganda wange naye alina ekivulu kya kya weekend eno Saturday Ebonies tujja mu December 16 kuliko red carpet premiering the Vixen 26 November kati Rachel natebera musanyufu nga baganda abo balina ebintu nasaba bera ne Eva nga twogera Juliana bitusi kakati leo tuzze kwegamba tuyina ebikujjuko bingi nekirala kyamala nerabidde birthday yange naye jja 25 omwezi guno obugujja ekyakuno then princess wange Juliana 27 bachinga toba musanyu kali kwegamba sanyu lingi bana mayinti kuluno ogenda kunyongeramu neri omwami okay no mwami gwe gotomanyi n'abantu gwe batamanyi naye ali happy nawe rovera lyesanyu eri artist yakunkagadde nenga Eva okutwalize wamu kwegamba weekuumye otya okubeera nakyo kano kasharingire bakyala banno sikusanga na makeup ate nobeera nga bambi oli Baby Eva okubeera nga ndi Baby Eva nsooka kwebaza Holy Spirit tinebaza Katonda yankipinga because nze nekwata nnyo ku Katonda I love God so much. And ekyokubiri ng'oggyeko ne Katonda yasooka. Ekyokubiri nze saagala stress. Teweeteekako stress. Namulondo seeteekako stress. Abagireeta. Gwe n'obeera oli eyo, gwe n'ogikola n'ogiteeka omukwano nze saagala mmanya. Nze nazaalibwa ndi happy and Katonda yancreatinga nina kuba musanyufu era mba musanyufu. N'abakyala abagala okubeera nga bakipinga ono okuba nga bali young. Olina okwewala ebyo bi stress.
and waliwo ebintu ebimu byoba tolina lya waliwo ebimu byendya waliwo byesirya akazigo ka skin doctor konoyisaako kakati ate bana bagamba mbu Eva yo wadda no omanyi some of the people bo balwawo yingira mu Kampala webale nnyo abamu batuuse late nze banzalidde mu kibuga wali Lubaga Road olaba nga wali Hanis ge gaali amaka gaffe nga my dad ne mama we babeera ne tuvaawo ne tudde wa Bakuli flats eziri awo era bazimbyewo waliwo amafuta ekyengulu kati nze banzalira mu town njavulidde mu town nze onkebera bulungi nnyo you look my body nze sikulusanyiziddwako mbw ebyo biki banzalidde mu kibuga kati oli ava eri mu kyalo avuddeyo n'emyaka gye oba akoze atya n'asooka ajja n'agamba oyo okay kale waba yandaba dda kati banteekawo naye tulabaani era nze asigala nga nti amyang kati so ekyo si kikulu toba wabudde naawe tubatadde bannaaye mwali kunkuuza mmwe n'omwana yali ku gas let them talk bye baagala naye nga Eva nze gyeri mwana mbaawo ate nnyirira ekira president wange ennyimira kayimba bannange oli mazima wanvu wamma ndi mazima wanvu abampalampa mumpowe wamma oli mazima wanvu kale tutandikirawo wennyini ebyokwogerako tubimenyezza wali emmaaso ebifudde Eva okuba omusanyufu tutandike birthday general yatambudde etya very nice oh my god oh my god ze birthday sigirabangako namuwaabwe ebbanga lino lyenzaliddwa dyembaddewo iyi birthday nga mukoze nyingi tukoze nyingi nange bankoledde nyingi because babeera bansurprisinga first lady baby Itungo yankolerako birthday Rema birthday Mchala Namatovu birthday B2C birthday bano family yange gyenva Ebonies bonna baze bankolera zi birthdays biki ezenjawulo n'abantu ngendako naye mukwano baby ze sigira bankobera buli lwali kyendanga wow oh my god oh my god ye excitement generabyawo ng'oli ku dance Eva nira ka video ke narabye nga Eva musanyufu ngazina nanti olaba ko baddeko music kati we kubako music first of all people kibatantegeeramu me am a dancer I'm an actress and I'm a dancer stroke dancer ne baba balaga portrait yange ne balaga Eva Namulondo mulabonita bateekako an actress stroke dancer I'm a dancer buli dancer ali eyo tosawulira music mukwano nosigala ng'oli oti bakulumbe era bwe ruba olumbe era ne baba music walumbe ero ojja kundaba nga nti bwe kuba kukoona nti dance era nga nkoona I'm a dancer obadde lwanja obadde okyalutunyonnyola obadde tunalaba ku birthday nga ya mwana onaali nga ya baby waffe bannange ze sigirabangako saka kulimba to me my other people my abantu babeerayo abalina ebitimatima byabwe abayinza ogalayingira amaalu bwamanyi but to me Eva Namulondo simalo kyabadde kiyitirivu nnyo simalo atokkiriza nzolaba Eva ekintu ekiba kyakabi nzikiriza ne nga kino ekintu kyakabi okkiriza so obaza bannayuganda abayagaliza banange bafani bange ne bafani ba Ebonies ne bafani ba Rema bonna mu nsi yonna banemwe bali kwagala Baby Alyah n'abatali bafani ba Rema bokka abantu bangi nnyo bonna bayagadde Baby Alyah bali kwagala ki Baby Alyah happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Alyah I love you mugaga maize Alyah muita mugaga lwaki omuyita mugaga ako ka rich baby nawe kafaanana ssente ka rich baby kazirimu ate kazirina I love you my daughter Alyah mugaga amaru y'omuyitaani ati naye oyo kinunu wange naye kinunu oli rich baby ono kinunu bannaye ze tonzijambiga abaana bange bonna abali eyo kuba nze nina abaana bangi era abaana bange bonna era aba rich baby mbayite ebyo era zosanga n'abaana rich baby kinunu mugaga byebyo ne mutabani wange era ne mutabani wange obumubuzi era namuyitanga mugaga kinunu you know I love kids so much omwana ono Alyah ye yakwogezaako nti ositudde nnyo Alyah kuva buto kwegana ne kikufuukira n'omusango okubeera omusituzi wa Alyah kibi bwe mba namusitudde kibi okuleka omuntu ng'alina mutima mubi nti sima Eva Namulondo ye musituzi wa Alyah ewa Rema it's okay then ekyo nkyagala bannange nakinyumiddwa mwebale bwe bagambye
nzobeda sinaba biraba wow nzanya atasitula koyo omwana oba gwe wowenze atokuyita omuzutuzi w'omwana kyo it's okay nze sirina buzibu buli omu asobola okumpita kyayagala I have no problem kasamba nga ndi musanyufu ne family yange nga basanyufu ne abayimbi bange nga bali okay I have no problem naye tudde kenfunye omukisa guno mu dakika ntono nnyo kankibuuze gwe Eva olonda otya emikwano omaintaininga otya emikwano okulagana otya n'abantu ab'enjawulo omanyi ekintu ekyo si kya buli omu by the way okay okikola otya tusooke n'okuchuzinga how do you choose nti nja kukolagana ne Rema nja kukolagana ne Irene Namatovu nja kukolagana ne Eddie Kenzo ne saawa eno Annange mwe temwagala abantu bakolagana kibi because there is some post je nataddeyo like nabadde ndi mulanga kivulu kya muganda ngono Eddie Kenzo yeah. kuba ne t-shirt yojambadde yes then someone naja nagamba Annange obona aliko ekijamu oba oli mutabuzi bane you people muleke teekawo bibeera byammwe oli bw'aba alina obusungu bwe aleka buteeka ku bantu you understand and Eddie he is my bro I really love him and Madam Rema she's my sister I really love him and I like him so much ekyakimanyi so kati nze ndiwo okusupportinga naawe ezo ziba famire zange okitegeera waliwo otuuka family ne weekubira nnyo eno siyina tobitandika bijja kukubya ku kamera bale ne wekitegeerekeka kuba temunaye ate oneekubira kweri nga tutandika nti ate bamwagala amwagala wekitegeera I know it's fine bona I love them so much by the way togamba kabo bokabo kanze industry yonona era singa olaba oba abeera ayina woba onjagadde then mbeera oba toyagadde it's okay nga Eva mbebbali naye oba onjagadde no nga Eva njagala onkolere kino nze sigaanangako ne wokibuuza abayimbi bonna abali mu industry era buli omu bw'oba meetingaga Eva oli wanjawulo Eva yes because I love people and I love friends so wakati mu mbeera nga birthday mazo beerawo eyenjawulo etabangawo eyessanyu amasanyu gonna twagalabye wayogeddeko ne Eddie Kenzo mu kaseera kano wadde oyambadde festival ne bannange wayogeddeko naye lwaki onjokyebyo ebintu byo just mikwano bangi side ne side era Ebonies tugenda performing era obwedda mbadde njogera naye yes Ebonies gye tuli mu festival tugenda baayo mukwano ya kale t-shirt zitwandizifunye tutyanga we are not communicating to him temutandika abibuuze gw'olaba nze sikubangako bantu naye saawa nkutandikireko bannaye musase tebankubira wano nze pale nsikayo just kumanya line 1212 kansooke nanga akalangu kano banange nga 12 please n'obwetwaze mugende musupporting Eddie Kenzo festival omusajja oyo bambi w'amaanyi omwami oyo w'amaanyi mugende musupporting mugende mumulage love okitegeera ngayo muze muziraga abalala ebivulu ebize bibeerawo neeri njagala tukijjuze olw'omukaaga luno nga 12 Eddie Kenzo festival ngenda baayo naffe Ebonies already tugenda ba mu nju bambi yatwiwadde da invitation ngenda baayo ne mukama wange Dr. Boss era gyaba kibanyonnyola kaawo mu maaso gye tuli why you know the city alosi ndane Eva bye bino by'ogamba ntuba na stress ze sagala naawe stress tebinyuma bro tebinyuma by'ebintu bikaddiya ate wano simanya waguddemu ate wano nze Eva njagala beera young kale 16 December Ebonies tutegekedde kiki ekiri wano ndaba abazanyi ab'enjawulo bali mu kwetala oh my god tulaba ne parking ejjudde emmotoka buli omu bali bane you people nga 16 please banenge mujje mugenda kundabako nga nzanye ekyenjawulo because mbadde ndudde n'okuba tumaze 2 years nga tuli mu lockdown kati baatugudde akayimba kaleeri wakategera ka spice baatutadde ate n'oyo mwana ajja mu January spice 13 January saha Valentine bana byonna njagala tukibbe naye nga nzirayo ti Ebonies tulina ekipya tubadde tuludde okuzanya emizannyo gye miwanvu tubadde twakoma dda kuva lwe batugala naye ku 16 December Ebonies tulina length play gw'omuzannyo gw'omuwanvu tugiyite just stage kati mbadde mbasaba
kuliko red carpet tugenda kutambula tugenda kwambala tugenda kuseeyeya tusooka tukola obuviiri zino zive tusooka tukole zili buli musono ate jukira twambala ekyo twakyesigaliza stage twakyesigaliza acting twakyesigaliza obulungi awo kankubeewo nnyo obulungi bunuma mukiwulira obulungi bunuma bakazi byetyo okugamba nti balungi gugumidde ku ki Eva wanje gugumidde ku kyokugamba abantu nti ndi mulungi n'okibega nze ndi mulungi bali abasajja fa balina okugamba mukwano bw'otongambe ng'oninaka kugundi leka negambe wamma you people obulungi bunuma bannange obulungi bunzita nzigwawo lwa bulungi anaabalabisaawo ku lunaku olwo so red carpet kabampe naye it okay tabafaako naawe red carpet kugenda baako cocktail egenda atandika saa 11 tujja batutandise red carpet enguudo zonna bajja babazigadde kati buli muntu ojja oyogereko ne artist wo ojje tusayininge ku zikundi ezo onneekubyeko ekifaananyi naawe kati naawe nooli awo naye nkimanyi ngenda kujja nkibbe ojje okisabe tusooke tubeere tuti banaye 16 mubeere eyo mbeegayiridde mujje mutuwagire mujje mulabe ku Saala Gava Fauzia Nakiboneka mujje mulabe ku Ketra Mariam Bukenya Kachapizo Victoria Nakabuye omunene mbanene Dr. Bossa naye wali Dr. Godoni nange Evelyn Namulondo nansi wa musibuzeeyo omusawo mutegeera oyo mulabe edduka omusawo ono temusobola December tulina omuzanyo baguyita bombastic ekimala bombastic enough is enough yes theatre la bonita nga 12 nga 16 anti festival ndi ku mutwe nga 16 December bombastic our new production bombastic enough is enough muje mubeewo muje mulabe ebyakabi bana ngenda okwambala senza atayambalira bwerere olaba nyambala bitankwatako ne ate munju gwe ngenda okona omuziki nebale wewulira dance gwe jangu mukwano sinze obulungi gwe buluma bitusi gwe yayimbidde akayimba bunuma buli mulungi bitusi yamuyimbidde ate nze dunkwatako nnyo kubamba inako oluganda oyagala wakanamu kati bali bo badde ogamba kati bazzeeyo mu bya Mr. Gundi which is okay nabadde era ne Mr. Lee ne Julio ne Bobby Lash ku birthday Alia nabadde nabo muyina oluyimbo oluliko kati lutrendinga olwo obulungi bunuma nange ndi wano bunzita mbuulira eno ku nkoona ne mbuulira mu matu ne bugukira mu matama lutrendinga abaana babayiiza batya ebigambo nawo abaana bakabi abo mwana olaba bulimba ogera nako ne priyangu lutiko lungiise bitusi muyimba abaana mmwe tebadda disappointinga Julio Mr. Lee Bobby Lash nange mama mmwe muyimba bayimbire mu kalayini awo nzigwawo olwa bulungi obulungi bunuma anti mama waabwe ebyuma babibba naye nga bannange nange njagala nnyo ne bwana mu obulungi bunuma kati ate bw'ovaawo n'osooka odde eno wa mukyala Lutaaya Honorable African woman yakakoze akapya omwana yakubye oluyimba bane mami Irene wakubye luno African woman kyolina omanya mami you're the best ever yanayagadde engeri gye bakoze mu video okitegeera engeri gye babyemu awo mu audio naye manyi sente eziri awo ze video nagirabye naye ntya bane mami you're rich mami you're aba Freema ku mulundi gule mutatu wa wadi ya fenda Punch ali nominated right nomination yes banange mami yayimbye oluyimba olulungi African woman banange mugende ku YouTube bane mulwagale tukole bu challenge nange nonzije yange eri mufumbiro kuba woboletera mama topapa woboletera mami biyina okubanga mami olutestinga kaataga yes that's my daughter mami ndeeta challenge African woman mami mchala Lutaaya bambi webale nnyo Irene Namatov omubwati greetings to daddy honorable mwagala nnyo then ne Queen Queen ayina lwaleeta luli coming soon Queen atuletera ki Queen yayimbye akayimba mbone nawe no kawulira
osoka lobanga azirika nga wodda Queen ye Rema Namulondo naye atamutegedde ngozirika buzirisi lwa luyimba Miss World yakikubye baby nina akafaanyi ke nalabye ekawo baba wakalaye kako nga kaliko coming soon Mama Alyah Sebunya Mama Alyah tatudde baby yakikuba omwalo yakikuba muka pinki mumulindirire ze nalabyeko mabata nalaba omukyalo ono yasumuludde nawaawo nange nasumulude nze nange ngenda sumulula ku December nga 16 gwe jangu red carpet so mikwano mwenna abali mu diaspora nga temusobodde kujja mu December manyi mulina bamama bamwe abalungi mulina abaana abakoze ebibuuzo senior 4 P7 senior 6 bajja kuba bamaze so bambi okubeera nga amusanyukirako amuddiza noza aina kugula ticket ajje mu theater Ebonies n'abaana babaleete abaana mubaleete bakadde bamubaleete shote yesittaza tetwesittaza Ebonies ezanye ebintu nga by'abantu tubeere on point and nekirala kyemale nerabidde on Friday tulinako music tantalo buli every Friday okudayoko mu mazina nga performing awuzina gye tuli era Friday obulungi bunzita byonna gwe giswaga jayi akubuzeewo oli omwana tazina amagulu n'agateekera Allahu Akbar omwana avuga speed ne bakayayi ba Ebon Divas bonna we bali bakayayi Tracy bonna mwe bali bazze mwe bali esi baji nnyo music tantalo buli every Friday yes so okudda mu theater ticket nalabe bazitale na ku mutwalo gumu banange mujje yes bonna wansi wagulu mutwalo gumu mukere tickets already jeziri era bali muzitunda eza music tantalo then neza bombastic ekimala tugenda bakwesatu ezaffe ozima eza bulijjo obusente obusamusamu butono nnyo nena VIP nga Ebonies tetuzanyako ti VIP then obimanyi ebyaffe ne engeri ekintu gye kiri twagala okuddiza abafanisi baffe gye mukitaddeko eno batwagadde nnyo tubeera n'emikwano gitulyamu enkwe emikwano tegyesigika emikwano kwegamba gifuuka nawolovu mulungi wano eri mubi tasobola kuyirawo mubiri nga Eva olaba eno nti n'okwogera omukuba mikwano gyo kiyinza ofuuka olutalo bwe batali wano okitegeera Eva muli omuntu kikyalina okukola okwefaananyirizaako nga kyokola okuba omukwano omutuufu and okuba omukwano omutuufu olina okubeera nga olina so much love ey'omuntu nga you love nodda gwe ng'omuntu ng'olina love because ebaya abantu nga tebalina love na pretending olwokuba alina kyayagala naye olina okuba nga gwe omutima gwo nga guli pure nga naawe nyenyini olina love as in weeyagala abantu bamu baba beekyawa like naye olwokuba alina ekintu kyayagala najja n'ayambala olwo olugoye najja na pretendinga but olina okubeera nga to pretendinga olina obeera nga it is you nga kati ngono ye mukwano gwo nga ne waba akoze ekintu olina obeera open to him or her n'omugamba nti kino kyokoze si kirungi naye tusobola okukola ki kino oba kyokoze kirungi oba waganyadde si kirungi tekinyuma wetonde oba akola ki nga alina kyakoze si so nti ono omukwano gwe guno nga ne waba okoze ekibi it's okay kati ate nodda eri n'omwogera ku bye bimenya abantu eby'emitima naye kati nga nze Eva wobeera nga oli kyali wange kimanyi naawe oli kyali wange you my friend kati sooka ombulire oba olina kyonjogeddeko era sikkubira essimu negamba sigikuba nkuba negamba ate nga siyomba negamba but I'm not happy nena ndibadde nzira eri nentandika yes so tubeere open eri buli omu yes olina okubeera open to your friend mulina obeera open to each other yes and n'omuntu oyo ng'omusupportinga you support your friend and you love your friend gwaba alina obagamba wekiba nti niba bagenda gwa mukinya mba mulina gwa mwaba babiri gwe bayita omukwano woogwa wengwa muba mulina gwa mwaba singa ffenna twali tukivuga tutyo singa Uganda eri wala singa muba mulina nowabagenda gwa muba mulina baaba
ekimuluma nayo kikuhatinga ate kigambo kwagaliza ng'oluusi gwenza n'okuba ekintu tokirina naye n'ogamba kandeke ekyo kya kino kya Rema kino mbadde nzija nti byonna bwe birina okubeera obeera olina n'okwagaliza mukitegeera kyova agambye ti bwe kimuluma naye kiba kikola kikuluma kati oba olina omwagaliza kati there is no anyway wenaabeera nga nina ekintu ekirungi ate oli mukwano gwange yalina okukibeera nakyo lwaki nze nze aba abeera nakyo nga te akyetaaga okikoza era nze Eva mba nkyejjako nenkikwasa negamba neka genda okole kyolina okukola gwe funako noonyereza bw'omanyi abagamba nti ndi mukwano gwabwe gwe bajja kugamba who's Eve. And finally I'm so happy because so many people bogera ku muntu ng'omuntu amaze kuvaawo like ng'amaze kufa naye I saw so many people nga banjogerako ebintu ebirungi nekinsanyusa nange nekinzizaamu amaanyi then bambi ne Spice Diana namulabako kaawo she's like a nice girl kamaama kayina lonchi nga 13 Jan. Then Rema oyo bulijjo oyo queen bulijjo abeera nakano kangayiseewo nga tugenda lwaki mu mikwano emingi gy'oyina abantu ate ku kyalema bakikuteekako nnyo awo mwayitawo kabani ku ndongo simanyi bayinza oba kale bayinza oba nga bakyogera mu bubi mu bulungi oba mu kyo oba mu bukiye nti Rema erinnya eriddakawo Eva Namulondo anti Rema ye Namakula ate nzaalaani ozaala Semakula okay awo kye kibagatte nnyo Rema anti wa mwana aba anti wa mwana okay Karema nombufunze Karema kalamuka Rema mulamu wange pozi kiba kitya amanti zaala balugave ate nazaala balugave bamisa kyabo bonna agva mwenge zabanna ebintu by'okugattagatta ebyengande bidabye oluusi buli walugave yeraavu eyo n'abalala n'ekirala nga sinava ku kamera guys birthday yange eriyo nga 25 happy birthday to me in advance ate yo sijenda galize 25 yes November mbuzayo ndoza nenako banga 14 kanje yagalize happy birthday to me Namulondo chibebi bubu kayimbe akayimba okay happy birthday to me happy birthday to me happy birthday dear Evie oyo happy birthday to me. Happy birthday, dear Eve. Dear Eve. Happy birthday, dear Eve. Happy birthday to me. To me. Dear Eve. You ask her, huh? How old are you now? Tebiba kwatako. How old are you now? Tebiba kwatako. How old? Tebiba kwatako. How old? Tebiba kwatako. Kati ekiralo nzije kumula sibula abantu ngo babuli nakusozesa kunamukaga nati abantu mbasibula nga bagamba ekirala kam wishing omukyalo no happy birthday in advance. Okay. Happy birthday my princess Juliana Kanyomos. I love you so much. Happy birthday in advance. Wadde tenaba neye princess agomateka oyino jimu wishingira wate otoju wishinga princess ono ji wishinga. Yes, happy birthday baby Juliana Kanyomuzi. I love you so much mami Taji. Basibula mbagamba nga 16 mujje ku Theatre La Bonita tubalaga omuzanyo bombastic. Enough is enough. Twesangeyo Eddie Kenzo ku Saturday festival. Mama nyaba katalekeka. Obadde onneerabiza. Waliyo $1 million party ngabiri December. Abaana abasama abatali basama fa basama abatali basama abachi umwana muto jajja senga ani $1 million party. Mugera gikolera we. Mu governor. Ngabiri governor industry ya tugendo kikubira gwe tugendo kisosotowaza nga nange queen wamwe Evelyn Namulondo omu what ngenda kuba MC on the red carpet.
alongside Zahara Toto. Mwaba chikutemu. Mama nyabo. $1 million party. Eyo. Abaina muzi dola zawe bagendo salako. Olaba ne batukanyugira sente. Bane yabasama mwangu ngene abawo ne Zahara Toto njagala abana bambunye sente. Buli wamu sente. Sente. Ogitegeera. Naye nga bannange muliwa bannamyetego abakolamu. Eva Namulondo, Zahara Toto, Winnie Nwaji. Okitegeera. Bonna kwebali. Winnie Nwaji asoka ba muziki mu. Fire Baby. Ate omumanyi Fire Baby wa. Akava mu concert ekyasinze mu ggwanga Uganda. Fire Baby omumanyi. Fire Baby omutegeera bulungi. Yaliko ne Rema Alyah ne Juliana omulundi gumu. Oyo omukyala w'engabi omumanyi nti oyo aba mama wange wangabi Winnie Nwaji. So $1 million party. Yeah. Club governor. Ngabiri. 2 December nga 2. Yes, nga 2 December teri kunanga walala, teri kivulu walala. Emotoka zonna tuzivuga tuziza ku governor mu $1 million party. Obwalo bulungi $1 million. Abana abeetega $1 million party. Abana abanyirira $1 million. Abana balina sente $1 million party. Buli kimu ki $1 million. Era ngenda tagayimba $1 million what? Dollar party. By the way, balina ne kye bataddewo ti ba tiktokers anasinga okola akalanga kasinze challenge ennungi agenda bawangula $1 million kupata okwo kwennyini. Yes, ne ba tiktok mu dola gwe kakkana nzakikutemu bamanya nti ogenda wangula. Ye bamanya ti agenda wangula n'abasinze okola akakalanga akalungi ka challenge akalungi akasinga okulanga ki. By the way, batandikire nakunze kuba ndi mu kukalanga. Banna challenge kanjikole sinze mulungi. Sinze obulungi gwe buluma. Bane ate obulungi nga bwekase $1 million party. Gubula asala. Obulungi bunzita bundi wano. Twesangeyo. Amanya gange nze Nsubuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings. Kakati nanyini nnyumba eno yeesiimye nnyo. Lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajjaleta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo omugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwansonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So tuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbala awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2. Kweno level kwe tuyimiridde. Wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetukolera tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tuggwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nonkolera baneeno. Wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.